Lutalo Edward ne mchala we babiri enakaima beba simbidwa mu kachiko kechalo ngabatuze babalumiriza okubasimbira eddagala mu maka gaabwe. Nasoka nembera nga ndaba ebintu ewange byesitegeera. Nga mbera ngamba omwami wange. Nze namugamba nga ngangamba tukole ki tusirike tubireke katukiggyewo. Ogwattako natuukirira maama oyo. Nga basooka ne bansimbira ennyama ku ddagala. Wali waka waliwo ekikolo ky'eddagala. Ne bagibika kati mba ntambula. Nkuta munnoga eddagala ndaba enswera zikola ki zijjundula ko nze yi ate kiki kino ne nkwata ekiti ne ntakula bwe nti ogenda okubikulanga nnyama ne mugamba naye baatusimbidde ki ennyama. Akakiiko kano ketabiddwamu amyuka RDC w'emitiyana Bruce Mwanjuzi, omu ku bakulu mu poliisi emitiyana wamu ne ssentebe w'ekitundu kino Sande Kafunda. Ono ategeezezza nti ensonga eneeviiriddeko abatuuze b'okulwala awamu n'okubeera abeeraliikirivu. Ekyaddamu abantu baatandika okufuna ebirwaddelwadde byatategeera n'ebimu ku bye mwogedde ebiragalalagala okusangibwa buli wamu. Ono anaabidde wano bamwambuludde, ono akoze kino, ono baziise wano ekyanze, ono bakoze. Sirowoozaayo mu kulowooza kwange nze nnina ggama yange nga ssemaka. Naye mukyala wange agiteeka wala nnyo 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 so ng'ate ndi muntu buntu. Naye sirowooza kyanzi kya musambwa. Kubeera ng'embwazi simanyi musamba bagambye. Lutalo Edward ne mukyala we babiri enakayima basoose kwegaana biboogerwako naye oluvannyuma ne beetondera abo be baasobya wakati mu lujjudde lw'abantu ababadde mu lukiiko luno. Neetonda ne mukazi wange. Neetonda. Neetondera mmeya nze ne mukazi wange tumwetondera. Naye omuntu aba alina okwogera ekimuluma okunteekako obusinga sitta mba nina okweyogerako nange etuusa okwetonda kwange eri taata wange kuba ssaalongo anzaala. Amyuka RDC Prosi Mwanjuzi wamu ne poliisi bakuutidde Lutalo Edward wamu ne mukyala we okulekerawo okumalako abantu eddembe era ne bakuutira n'abatuuze obutagezaako okukwatira amateeka mu ngalo. Ebikoma ebyo nga bibuuka ssaawa nnya ez'ekiro mubadde mukikola mu bumenyi bw'amateeka era nsaba bikoma awo n'ebyo mukolere wammwe tali abaganye kola mulina ne license mukolere wammwe. Mukukolere wammwe tetwagala mumaleko balala mirembe. Kati mpulidde nti mulina n'enkoko ebojja abantu. Enkoko yaki erimu lubaale, erimu misambwa, ziba ziri mu kunoonya ssente. Tukwaza abantu nti twewale ekimenya amateeka agafa agafuga eggwanga. Tuyinza okuba n'obusungu. Naye obusungu tebukukozesa nsobi. Kuba tuyinza ova mu busungu ate n'oyita ewalala ng'oyinza olowooza gwe wali olwanisa busungu. Wano RDC w'asinzidde n'asaba abasawo bonna ab'ekinnansi okweyanjula mu ofiisi ye ebiboogerako. Byonna ebiboogerako ne layisensi yammwe tujagala era anaasangibwa nga talina layisensi tugenda kukkala.